Bwe baali batandika, omanyi bw'oba olina omuntu gw'oyagala, bwe baali batandika omukumako omuliro bakuyise, wafiiringa otyo, tewakulaajya nako, tewawoogana ng'otaasaatataawa bana. Ng'olina kufa kimu, gunye nange banjogye. Singa walaajya nabandikotyeza. Ani akulimba, bakugamba, n'ono yennyini nnyini, mumanyi batambula nnyo naye babba naye. Ndeka sinaga nkomako naye. Kato olulimi luveemu bino by'okwegeza nti nkukyayisi kyakwagala yankuba layiti. Emindi naye nalwapo. Nkugambye bamanyi n'oziteeka ku memory card bazigula nonozi. Kati nange olina okunzibirako shanyinza okusubwa. Nze nsumululirako. Eki. Lwapo. Ani ogamba ekoledde ekoledde, ekoledde bajjajja, ekoledde basaalungu, ekoledde abalungu. Oyagalira nkwongere. Sente bwe ziba nga zibuze mu Kampala. Ne wabeerawo omukwano gwo n'agamba nti okyali awo eri waliyo sente ojja kunkumuka. Kunkumuka bwe batya? Kwe kusomba ennyo abasajja. Watandika ddi okutegeera omuntu maama yakuzaala yali mulala te wali obeera wa? Kati ng'anze okutegeera nti no maama wange mulalu bano abalalu bano ababeera ku street maama wange n'afuna olubuto wabula bano abantu ababeera mu butale bwe baali bamuyita nabankema omulalu oyo maama akatale kaawa ku katale k'ebwayise nga tugeya nga tusomba scrap nga tufuna oba batuwaddemu ebibiri oba batuwaddemu ebisatu mbwe tutyo mbeera bwe tuyakola ki twabeeranga mu kwebaka nga tusula eyo mu myala eyo wansi mu bipayipo osiibye otya obulungi nkubuuzaako ebstv kooli kulikayo mu mawulire gajja kwakawonga bulijjo olunaku lwakuna saawa zino zennyini n'ennya mbeera nnyingiddewo ne pulogulaamu yaffe mbeera ekutuma okukola kyotandikoze si mulala Princess Agatha Mumbejja omu bw'ati ave Bushenyi nkubuuzaako abali mu bitundu by'enjawulo mbabuuzaako nate mwebale mukola kyamaanyi nnyo okwekumira ku EBS TV wano e Kawala kasoza amatendo tubeerako n'ebintu eby'enjawulo towakana yenna abali mu mawanga ag'enjawulo mbeebazaako okulaba nti mubeera ku mukutu era nga mutulaba nga mutwekuumiddeko olunaku nga bulijjo tuba n'abantu ab'enjawulo era ona kati tulina ekimyula ky'omukyala kye mbaleetedde tugenda kunyumyamuko naye tulabe naye obulamu bwe butambula butya omanyi tuba tunyumya nga tuwulira obulamu bw'abantu ate naffe abali ku TV nga tufunamu ekyokuyiga maama wange osiibye otya bulungi ndi bulungi webale kunyirira webale kusiima onyirira amanyago amanya gange bamutaina Juma Shanai yes oli bakuzaalawa nze siina kika toyina kika obeerawa gyensula gyensula wenyininyini gyosula kati gyoli gyosula sula kareere sula kareere nkulirawa nkulira nankulabye olina ku baana oli muzadde wazaalako ku baana olina abaana bameka basatu benkanaki omukulu agenda aweza emyaka 12 omwezi gw'omwenda ennaku z'omwezi sizimanyi oli mufumbo nooda toli mufumbo okyeddeko nakano big no kyogamba obufumbo kive si kive kuba mbwegumba ogambye tolina kika naye olinaku ab'oluganda bwe bomanyiiyo nti eyo serena okola mulimu ki ndi nekoyadi wanji nekoyadi nekoyadi neko neko wekolera jijjo ogikolera wa maama nze ninkoyera ku street mpitirivu nga mmeka nze nkoyera ku street nyingi wosanga kalimwe kugamye nkola ku street mpitirivu bwayise nakulabye wandegeya wiliyamu ekabalagala yonna kali street eza muno mu Kampala maino genda ku safari ng'ogenda safari ng'ogenze kuguna omulimu gwe wanneeko iye
Nagenda ko ne Sudani. Kitegeza oli wa bei mama. Bakubera kubizima simu n'ogende. Tebakuba masimu. Kati bwe tukuteeka mu basuubuzi ate gwe oli musuubuzi bana basuubula e China. Abasuubuzi oli musuubuzi wa muno. Tebakuba masimu. Obula sente weziwa nga zibuze mu Kampala. Weteeka mu tiketi. Newabeerawo omukwano gwo n'agamba nti okyali awo. Eri waliyo sente. Ojja kunkumuka. Kukumuka batya kwe kusomba nya basajja nokaddiwa atokaddiwa olaba nkaddiye kintegeeza aba ategeeza ojja kukaddiira bwereere neddako olredi abamanyi omulimu gwenkola kati mbeera ki eyakutuma okutandika okukola ogwanneego anti era nga wenkugambye nti nze simanyi bazadde bangi abula ate maama wange ayanzaala yali mukazi mulalu. Yali ki? Mulalu. Soko mbuliremu. Watandika ddi okutegeera omuti mama yakuzala yali mulala te wali obeera wa? Kati ng'anze okutegeera nti no mama wange mulalu. Yali bana abalalu bano ababeera ku street. Mama wange n'afuna olubuto. Wabula bana abantu ababeera mu butale. Bali bamuyita nabankima omulalu oyo maama kataruka katale kawa kukatale kebwa eyise era maama yange mbu bwe yanzaala abantu mbu baayagala nnyo okunzijangawo nga maama akola olutalo kati nange ate nengeranga nkula bwentyo bwentyo. Mama oba naafa simanyi ne gye bamuziika kuba tubetwala patronga emutwala yafiirawo kasasiro ng'okuzeemu naye n'emyaka nga musanvu kati netandika okubeera ku street nga bano abaana abato bano ba street kid nga tugeya nga tusomba scrap nga tufuna oba batuwaddemu ebibiyo tuwaddemu ebisatu nkwe tutyo mbeera bwetu bwe yakola ki lwabeeranga mu kwebaka nga tusuleeyo mu myala wansi mu bipayipo sooka olindeko ekitegeeza tewasomerako ddala nze simayina obulamu bwange bwonna nkuliddeko street eyo ba street girls nebwo bwana nga tuzunga tunonya kikumi lusosanza emmere kasasiro n'oli olw'ensonga enjala ekuluma tewaavaayo muntu yenna agamba nti ono omulalu wadde akola otwane katumugyeko omwana ono tumutwale bagamba buno abantu b'omu katale bakyagalanga nnyo naye nga oyo maama agaana nga omanyi nti abalalu baganira abaana baabwe maama we yali mulalu. Yali mulalu. Mulalu, yes. Abalalu balemera nnyo abaana. Kituufu anti abamuzadde ky'ogamba nti abagudde eddalu tekimugyamu kali akantu okugamba nti laavu ya maama n'omwana evaawo. Kati mbuulira ojja otandika otya okugenda ku sitriiti? Kubanga we nakulaakulamu kuba batandika okunkozesa nga n'emyaka 13. Oba weebasaawo ku kibalaza ogenda okola omusajja nakugamba jangu. Jangu ngenda kufunira ekyokulya waalidde n'omugala sinaapu yajyamu ngenda kufunira ekyokulya ogenda okola nga akugazigaali ng'akwata omwana gaana ate toyogera. Mwenafunira n'olubuto. Neje emyaka 16. Era n'omusajja kuba ndisimanyi n'omusajja simumanyi n'omwana tamanyi taata we. Omwana omukulu yasooka netandika okubonaabona naye awe kuba yali yakaweza emyaka 2 ate era omulenzi abaana abasajjasajja abakwata abawala era abaana ababeera ku street okwekiro babakozesa nnyo abaana abawala nga bakyali n'abatabamu babakozesa nga ba myaka 7 era neefuna omusajja kale saafuna nti musajja nti oba wuno namwagala nemba nga atuba n'omwana wange nenkwata ng'oyo omwana enate nfunye olubuto olulala entandika ng'ogenda nga ku makubo nga nsabiriza ssente aba takisi aba booda abemmotoka bampe ekyokulya nsobole okuliisa omwana ono omuto n'olubuto obulu ali mu lubuto.
era wenamara okuzaala ono omwana neŋŋamba naye lwaki mbeera mu mbeera eno aba omwana wange talina kyakulya ndi nakawere sinabakulya namala ennaku bbiri nga tulonda bulonzi mmere ya ku sitriiti ku makubo ku kasasiro okenze mu wooteeri banabalidde mmere ne bagirekawo n'ogiswamba ebeera mu biki n'olya n'omwana n'omuwa naye ng'ate nalabanga abakazi abakola ki abakola emirimu egyo nga bagenda ne babawa ssente era abaana bange nafunako wembateeka nabasuza namutooyi olunaku olwasooka wali omaze okuzaala omwana owokubiri omulyoka n'oyingira omulimu ogwo watandikira wa wasitula n'ogenda kusitula oyimirira oba wali oyakubako ku magezi ago nkugambye nkulidde ku street era nalinga mbalaba abakazi biki byebakola byonna ng'obimanyi biki byebakola wabula nali simanyi kwambaza gundi bupiira era nagamba bulungi nagamba abaana bange temugenda kuddamu kusiiba njala nebateeka mu ttooyi nembagalira eyo neŋŋamba ngenda kukomawo mangu nenali ntambula nabyeko nyambadde ebigoyego ebyali awo nigiinawo tezitegerekeka tezifaanagana naye ekyanyamba nenfunayo omusajja yangamba nimuwala olagawa tugenda ompeeko shooti ya mmeka nemugamba simayi tugenda mu bulogi nasasula eyo loogi yanusu lukumi nampa enkumi yezi nangamba tomanyi kuteekako kukondomu nemugamba sizimayi nangamba olulala nno bagenda kukolaki bagenda tandikao kukozesa bantu tomanyi kuteekako kondomu nanjigeza ebateekako kondomu nampa ssente kati weyampa enkumi ennya banenalabanga mpadde kuba naye sizifunangaku era nadduka bukolokolo paka mu baana bange eri mu katoyi gye baasuze ekiro kyonna wafuna omusajja omu omu kuba naye sibimanyi era nekeera nenabako bulungi abaana ate nefuna abalala wembateeka nenzirayo nekolaki naye nga sinakuyiga nti sitriiti yiino kuba abakazi baayo baali bakambu wabula nga ntambula ate butambuzi gyofunire omusajja akoze ki nakugamba mbuno jangu tugende tulabe omusajja owokubiri nampaayo omutwalo nasanyuka nengenda nengulawo n'obugatto obusaawo eyo nengula n'obugoye obugenda okukola mwetyo bwenatandika emirimu gyange kati n'oyo omwana owokubiri naye tewamanya kitaawe abo ba ababiri simanyi kitaawe owokusatu owokusatu era owokusatu oyo ye namufunira mugwaneeko mugwamalaaya wafuniramu olubuto mugwamalaaya aha yali muyaye wakubala kati kyajja kiki ate nga batugamba nti mwambala ayankwana yakukwana si kukubo nti yakugula buguzi yajja kuba batukwana yankwana nemukkiriza netweyagala nefuna olubuto lwe kati oyo ye owokubiri taata w'omwana amulabirira okusatu manyanga taata w'omwana yalimu bibamwokya bamukumako enaali wakimanye nti bamwokyeza naaliwo nga bagimukumako kyava ku kiko olwo kuba ababbi babeera babbi enyo kyava ku ki anti bamukwata ng'ayingiridde amaka g'omuntu ne bamukuba basooka mutemako bigere buno obuntu buno obugere buno obutono naba nga tatanga nowomugoba tadduka bakukubira bukubizi tebakugamba oba waliwo wabumwali babiri muyali agenza okuba ngawemanyi ntino abayaye ebise ebisinga babeera batambula n'ababbi kati era ku kitundu kweyabbira bampita maya bannange bampita ne banagujjangu kyali awo taata kikaba ali eri bamukumako naali kati oyo taata kikaba bali bamuzaalawo ani amanyi kuba yali tayogera waabwe
Neba na ebya dala bibi embibi seke. Kati oyo naye no mugata ko mbola bili. Botelevu. Era nze mama, nze tata. Oro weza onenga ne mukama. Rachi wante ka mumbere, rachi wantu una nuteka mumbere eno. Eyo kubona abuna. Ah. Bobari batani omanyi bobo ino mtu goya garo bobari batani kwa muku bako mwilo bako isi wafiri ngote tiwa kladja na kuti wawoga na ngota sata tawabana ngo ina kufasi mugu nye nange banduji ee mbusinga waladja na bandiko cheza ani yako limbe bako gama nono ye njini njini mumanyi batambula nyo na eva bana ndeka sina gangu mako nari mwuri wa uri lutia umaka chanuma chano manao ya njaga ya sirika na hebo mbani na chukumula yete ya kula bantu uoli inga tana gendi nga wendi te ya kula banga wamu kuba kusawa ilie semba yunga banga kubukuba bichi bichi yawa ya liye uungi dedano maye migula juji uunza kati ya usima nyoba ya anda wubati ya anda wa kwa ye nsonga ye njini njini kwa mwami wa kuveda walo chumanyi nti mubi kwa wachumanya koro wafuna surprise kwa Nari nchimanyi. Chitegeza ya banga kakua. Iyi ya lele kamaja. Lata galese kwa mubero mubi. Nage mako ze ukuba ila wabata galese nga muwae wabasa vye. Waliwa bela na inga mwasawa mwafumbi wanga mwela mwela. Obaja stimwe sinka na anga wewe. Mza ya liya mwasa. Yabira ngewe. Bwana nepansiza kayumba kange. Bila mnaba na bange. Na bwana ngoburunta nsofuna set. Nimuwasa. Kati eriye panga li walimu. Akai enyumba jobera mu ejogede ko wadifuna mutya. Enyumba jene mu kati sawa zina. Ebyo mweye akayumba ka kukogamba ti waliwe pangisiza kazi. Kwa tula bastori yosi nyangu. Kumi nyangu, kumi satu zibaku wanga kujifunote. Anti katula we nagena maso, ngangula akula. Katatini na mkwano kwange. Ayanga mba, awobaji ya kuwa bakulachi, tuja funa bulonji senti, jaongu tuwale ku street. Na tuwa liya darako street ya bakazi we bakulachi. Kwa fude minuwe kutambra no sinka. Aha, bakazi webali. Kati bisere byo nga nali nasaba omukazi w'ekibanda mbezemu abaana bange nga mwe tuba tusula ekyamanda era nga abaana basula mu kibanda ky'amanda aba ababiri naye sinabazaala wakusatu kati omukwano gwange n'atwali yaddala ku street yennyini nyini aye abakazi baatabuka abakazi baayuma nga omanyiti n'abakazi tebaagala bamalaaya bapya Mbile bagina wajia kuwa customer wawo. Nchitegira. Nubwa haba gwene mkatari nubwa na mbusiness tu wita agaba haba jo. Kati atao, wenafuni yao sente. Uwe kumyesa tu, uwe tano, uwe nya. Nguruna kubanya zano kumikanga yi mtu wali ebili. Ebili chitono. Bwante kuse nengena nga msona pula. Nefuna akaziko. Kari yao, kari katono tuneyo mbwa isi. Nga kagumu chitono uli mwezi. Toro mwaka chi. Mwaka chi. Tuwa pangisa kwa kazi kumpro kumishitundu kudi mwezi. Gwari mwaka chi. Bili kumi. Bili kumi. Bili kumi. Bili kumi na kumi. Yoro katu mwakatia. Kubaku mbutufu kanda vikiro kuba. Ngakai kama zi. Abana bangezi lumuna sahaba mmeza mazinga wagina nakufa. Ngakai umba kavoze chitanda chini wagonu wechiti. Nabali mkuswiminga. Zola na imonde kenda kujenda vizite te yogiri kika. Katibu wafuna oyu chari, oyu bao oyu. Ya wali, nache ya keza kwa kuya mboba yungi zoguri ya ungi rogula mbobu tuwa dedari mabiga. Oromazo kufuna akayumba hoteli demu. No wasa. Nafunye mwa akayumba akalala. Akukupa niko, na ila nanonya sente. Nifuna nengenda kukemi tuwa alitano. Mbura mwenye utaniko kubira. Narao nunga chakalimu. Naketa. Mwawasi zano yugai. Minafuni lo yugai. Yuma intu olino mutima. Kaza singa wafudemu na kungati bagara pesi mbili za basaji.
kwebisa ebisinga obalabanga bizibu byakubiri ayagala mukuulire eyo akwesha naye okumuleeta munju tubeere fenna kibanga kizibu kyakubiri ze musajja wange omuyaye wange nali mwagala walina love entuufu naye sooka olindeko wabeeranga naye ng'era weetunda bwotereevu nga naye agenda azinoonya nga bw'akomera nga kimanyi weetundira ne muddawo ne mudda mukwano tuloja laavu era mubutuufu mwali banyiga kuba si kyangu era kimanyi burundi toli ku street already yasanga ku street nankwana kwe yakujja naye ng'akuba omulinamu ebijukizo yakuba nga gwe wamuwasa ate nga kubeera mu nyumba yo kiki kyoyogedde nga n'omufaliso gwewagula gukwata nagusalamu bibiri naye ng'ogumye ali omuyaye bamuguba siya omuyaye omugube onoonya kuyiwa byenda kituufu eyo nsonga era akugambirawo nze wongobera nkutta ngenda kukutta baba batiisatiisa naawe nga banoonya we banaatuula banywererewo naawe sha ani atiisatiisa abo bennyininyi kati ze senga yakubuulira nze simanyi nakuma omuyaye yankuba erinnyo n'alijjamu nono obwedda manyi kaziku maama obwedda manyi kazibu kati olulimi luveemu bino byokweyogeza nti nkukyayisi kyakwagala yankuba layiti nasooka mpo nga yeŋŋamba oba nsize ntya wano naye ng'ate ndi wange ewo wawuŋŋamu kwegana notunu kibayite okulaba abazungu kati wemala n'akujjanjaba nga mazodde jjamu gwe wejjanjaba ate akujjanjaba akwagaza ki nanaeravu yabayaye nayo sinyangu mukama katonda wange aho wenyininyini wengenda kubanga tusooka kuwumulamuko tukole ku sente z'abakama baffe tumale tukomye ombuuza omukyala ono ebyomuyaye bye yamukola naye byali bingi kati bwe baamutta yasanyuka oba tova ku ABS TV tukomawo. Kuliko enyo mbulango w'abakama baffe tukyagenda mu maaso n'emboozi ya mwana muwala nalese mubuuzizo ekibuuzo omwami bye yamukola bingi byali bingi nnyo n'omujjamu erinnyo namubuuza ekibuuzo weye bwe yafa yasanyuka yawulira atya muli mwana muwala wange wawulira otya bw'omwagalwa nga bamukumako ennaali ng'omuntu gw'osinga okwagala taata w'abaana tatakikaala tata kikaaba eba mukumako ennaali kale ekyannuma kubanga ye musajja ayali ayagadde omwana we ate ng'ayagala ne bano abaana bange abataliiko kitaabwe busimanyi kati laavu eyo gye yali alaga abaana bange
yagenda na yoyo na chiteke chano mebyo ebyo kunkuba byasoka nebikola ki nebivaawo naate nafanyo kolabu y'abaana bange gy'abadde abalaga kituufu kubanga era sajja wakwagalira abaana bakusobodde enaate bawe naku satu wezaayitawaawo nengamba muyaye yawonye omuyaye yawonye nawonye omuyaye abadde antuntuza katireka nkole buli kya walabanga gwe balinga gwe bajje mu kkomera Diri komera atomi ya wakugamba leero sikwagala kukubo akosangi kukubo engatto ebeyi nokunoga yena banga akugulidde olugoye lwe nogenda ati nakugamba mayimba miyo sokukwate wano zino seerire sakwagala kukubo yamalamu naka akagoye olawo bakakunyumidde n'okamaani kakunyumya nakusaa kukuba kwambula otambula buti nakatwala akagoyeko gwe naawe otambula bibyo akugamba weyambule zijje mwezange ekitegeeza yakumuntalinga nga ku mulimu okuje wali okolera kale wana waba weyabeeranga nga yina ssente nokugamba togenda mwabanga talina ng'ogenda yabanayo olamu bwaba yayi nze simanyi nangeri gy'osobola okugamba nti omusajja n'omusajja n'okireka omukazi n'agenda ng'omanyi nti envaazo eri ze baliko feno twabigonza kuyana abakazi abasinga obungi bamalaaya balina babbaabaabwe nga babbi ate nga bakimanyi ng'omukazi amanyi bbaawe mubbi n'omusajja nga akimanyi mukazi gwange malaaya nti era ye kapo yali kapo yammwe sajja yabbanga essente zammwe zaalifa abasoose kubeera kiba kingi malaaya akwane wa muyaayi ku kkubo ani anaakukwana olabika kiro n'omuyaayi alabika kiro kataba abaana bo ani abalina nze abalina kati obalekedde ani saawa zino kwotaliye ate kati muwala wange mwakuze n'abaana abo bennyini nyini bakulu bakuze beebeererawo omutwa yenkana ki omutwa agenda omutwa wa myaka munaana kusisa kitegezebwa tokyalinayo mwana yeetaaga kunaaza tokyalinayo mwana yeetaaga kukolera ki saagala tositoyagala bula tokyalinayo bakuze sikyalinayo era nokwagala saagala tokyayagala kuzaala kakati kweyo ensonga yennyini tata kikaba amaze okugendako kitalo nnyo kitalo ddala tetukitadde omaze okuwona ekkomera tofunanga omusajja mulala agamba kuwasa batutya batya mamaye tuli babbi oyo nga wali omufunye sibe kiri walimu oli walimu bangi nnyo abavudde ku switi katize weema njagala kati musajja jjento naye kati omuyaayi era nzemwakola ebirya saga erinnyo eryokwansi nalyatwale ate oli yali atwala na liiso kuba yaga oluddako atwala liiso ne batwala lirye sikyayagala muyaayi olimutuufu wange bulamu bwabaye atilisiti omuba oba nga olimu egyo emirimu ofuna ate atilisiti gyentu ayinza okkubu gyentuma nayinza okkubuulira bulirirako naye bannaezisumanakumanyiko naawe okkiriza nti ayinza okkubuulira bulirirako nzikiriza kasatu banga tukkaanya ekitegeezo osobola guvaamu singa ofuna akubuulirira nakubudamuze nkubuulireko nze okubaako obulungi ndowooza ngufunye ndi mu bwamalaaya nsibaako bulungi nze kuba buto bwange ndabidde ennaku ku ddunya ya mukama ali oweŋgaana ye lwakisifa era waliwo ensonga etobuuza byetobuuza nga katonda alina ensonga lwaki wooli lwaki anti ate yantonda ate nentuukiraku kasasiro kwennyini nnyini okimanyi nti ebibuuzo byobuuza yinsonga kitonaba kuva mu yembeera bwekyusamu ebibuuzo okola ogaokwebaza olabe okwebaza nze nfuuye emindi nzewoolabaano nkooye
Obani ngende kwa ni mchache obani amulava simai na kumanya. Katate mumindi jwa wado subira katona njogeno mwusha nga mumindi. Bajaja wasagule. Oh, katuro ubofuwe mindi. Kwa sabi gambo. Kwa soka kuko wala misambo nisi morovale. Jaja dobo, jaja na kaima, jaja na buzana. Jaja dene. Jaja kaumpuli. Jaja rukwata. Akukwati la basaja unaba kule itili. Kazi kwa mazemu amani. Maindo mazemu amani. Kwa ita jaja. Jaja nkwa jaja. Kwa ngoli mwenene. Nga wakungu laka. Nage wenjagala. Bankungi. Nga wakungu. Nayo kugaba bamalaya bate bakozesa bidagala dagala uli ali abasebe bwenye bafoto fuwemendi nokube bisambi nje madenge ndokugira ko mubera mwambadde oyambala bunti gomesi chi oba anoke nagene anyonyo tugera twamba twambala skirt ne blouse obofu obofu wana kayima oyino kweyambula blouse amabere gabera bwero. Katunda wandi. Kati cho gamba nti naye ate wali ona batali ba malaya nenga te banyumini. Ayo manje babi jeneze. Malaya tende ko kunyumini. Malaya yayo kunyumini. Wengo fude ku mindi okozisa che kira kitamiza cho kozisa. Kitamiza zanaye kozisa bichi. Naye bimuna genda bibako. Nwachi wabivako. Naba ngangenda gweddaru. Yali bisusi. Kati wasigazaki. Nasigaza ko kamindi. Ko chanywa ko. Weddaru ino kozoko kai ko komine muje serukira. Amukoro yaje serukira. Yani jaja serukero yo yani. Zenange sima inange babi ntendika butende si jaja serukera ate nali mulabiyeko. Nedda, chembuza. Jaja serukera yakola ki yani oyo? Akukezeza emirimu. Jeje, owanulye kwa bagamba emindi y'okumakya esaawa 11 ewanula. Emindi y'omwenda ogw'ekiro n'ogifuuwa kiriya mukaaga. Anyo ya kutende kama ina yuwa masters wa mwababa somesa. Naba ina na ye katunze nganzi. Wafuka master na u. Nage nafuka. Ila uli angamba somera kulapu na uji mutandikira. O kusome kuchi? Kulapu. Chechi. Lapu ye mindi. E mindi na ye ina rapu. Kugambi mama ino ziteka kumemori kari. Basi kula nono ziku. Kati nango ino kunzi vila kusha nyinzo kusubua. Nze nsunguri rapu. Echi. Rapu. Ano gamba, ekole de bajaja, ekole de basalungu, ekole de abalungu. Oyaga ila nkungere. Chila simati de. Yongera yo. Ekole de bakama bange. Nse muzukuru, najuma zemba kuhula. Musimukeyo, yonaje muli, nkuhula. Jaja da. Ai jaja kasajja, jaja na muzinda, jaja na baga, jaja rubowa,
Jaja dongo, musimu keyo, mwerekele kemedi ya genu, etuke ulonji jenitumi, sababu chenga afuna, elabu zibenga afuna. Mwagala kusijia kubi. Tachaku tuwari la banga deno kuhigaru hapeyo, mgele vika sinya. Mbabu, enza wajira pingile sawa, na banga na bayi badamu. Hey, mubera banji. Ni wabera wawari dinga. Era reading ayonabo musamiza ayine chigwao. Kati kwa yensonga yenyine nyine. Mbofu yenyine. Ofuna kwa enja olumu kufuna oba mukukola oba kisigala kyeki. Andika chigwe chiri chikubera mu bwongo nti oyinokola ki okufuwe mindi. Ofuwe mindi oyinokufuna. Kitegeera. Arira ofuwe mindi babasajja bajja wangu wangu. Shua. Oyinara obudagala bw'ofuwa ngozaawo kugundi ku street noga kunogwe mukunga gunkungira abasajja bonna abali mu kitundu muno njagala bajenga batwala nzenze saga batwale mulala yenna mala kunyoka n'abakazi bande balyoka bakole kati bw'otanyuka bode bakole nga bakola wanga batambulamu nga street bajikolekira ekitegeeza emindi ekukolera website yo eh nkolera no butagala dagala no bo butagala dagala oku busere ari sere sera akola bayi da vera sere dagala anti chimbuza baba nogira wali busere bulubu chini baba bubawa gena kumusa wa akola iyo sichi manjo yesi echa basa osegala chigenda wala kubanze sagala na chima nyanyo anti tube tugenda kati kubasajja abo benyini nyini baba kulekedde baba bajja kola ngo nyuse osobola ko bameka ugambye bonanze buli ate buli watu alayo baba nevezanga 10 ne bali bate banna bangamba ayakola obi wa kukiraba ngo babagamba ayakola obi wa kukiraba kumbe jaja ya kuteride me bagamba nawe tujali kuletera kitegeza mu kimanyi nti mubera mweru galuga dobonga libira abantu buli omu abayagala yabakula njasamiriza njasamiriza ddala kati obu ngwa malayo bumaze mubanga bumalayo buyi bumaze mubanga ddene myaka emeka Juwele kumi. Ha? Tewali mulimu kunyweleramu nga tofunyeemu. Adeka linakola mulimu ki? Biki byosinza okufuna mu egyo emyaka ekkumi? Nze ekyamagezi kyesinza okukolamu. Mpeeredde abaana bange ate era nga njaba weya kuba nze simanyi pakalaamu. Lekalomba weerere baleme ate kubeera nga nze bwe nnali. N'ebyempiseemu baleme bituukamu. Tosinza okufuna mu school fees w'abaana nakubaweerera kubaliisa na kusasula rent. Bizibu ki byokyasinza okufunamu ogwo omulimu gw'ogamba gy'emyaka ekkumi gy'omaze emyaka mingi nnyo. Kale ebizibu bingi nze byenfunyeemu. Ningi. Kubalo wenage no musajja ngamba njaga kubalo banaye nalindi bye. Asina nga simanya kigenda kuliisa abaana. Musajja najja nangamba ngenda kujagira ku boda nangamba okusula mmeka nimugamba etaano. Nangamba tugenda Nansana. Nimugamba tugenda nze nali manyi Nansana awo mu tawuni. Kumbe Nansana eri munda simanyi nayo. Nimugamba anti kuba ssente yasooka zireka ne zirekera mukwano gwange. Ne tugenda naye ne muga eno nga gy'ontutte wala. N'angamba tofaayo ogenda kukola ki? Tugenda kutuuka ate tugenda funa buzibu bwonna. Bwe twatuuka ewuwe kaali kayumba ka ttaka naye nga mulimu kale nga mulimi. Nga keesudde ku nnyumba endala. Nitutuuka bulungi nefuna ucyerye kuba oba yali andisiza na bisimayi na kumanya oba nyama yali abantu kuba nasula na musezi sure. Nga tutuuka mu bulere nga tukola bye tukola nga omukusajja dda ku mmere ayina ebibbo by'emindi biti
ebyakula nebyula emindi zijjudde zirimu yafuwa emindi okubula omukutulamimwa nengamba waayi ndowooza ono alimu ku mindi yalimu kwenywira nzireka neebake tenga era omanyi nti tosobola kwebaka nga ng'olina gy'osuze ngenda okulaba kakatenikeewo obanga empewo nyingi ngenda okubikola bwentu mu katini ngenda okulaba omusajja adduka ekikumi ng'omusajja ataali mu nnyumba omusajja yadduka ekikumi naye ng'abanaye nkuba enduulu oba nzigalewo luggi omutima yagungamba ah ddayo bwebake bwefule nti tolina kibaddewo era musajja we yakomawo naddamu neyeebaka yeebaka wansi nze neyeebaka waggulu ku buli obudde bwe bwakya kuba ze seebaka nga banaye tebabanga bagenda kundeetera abasezi bandi musajja n'aŋŋamba obonye banaye genda oli enkoko ye ne mugamba ate ŋŋenda ndya enkoko yange nkoze eki oba okubadde ogenda kunkola ki nange atambula ogende n'okugenda ntambula negenda kale ate waliwo ewalala twali eyo kabalagala omusajja n'atwala mu kikomere yalina omulambo gw'omukazi naŋŋamba atandika okugunaaza yasooka n'agamba abakazi abakazi naŋŋamba gunaaza gwe gwakumpisizza nenjagala okugaana naŋŋamba ŋŋenda kutta sikuwadde ssente zange naaza otambule ogende omulambo gwali gutya ng'aguterese mu fridge nga oba nga just guli treated guli awo ng'ali awo maama nga guli baguteekako ne makeup nga gunyirira kale nga gukalambadde kitegeeza baali bagutwitinga nti ate ebyo mbimanyi byoŋŋamba naye nga gwo gwali ng'omunaza yenda omubiri gwonna gwonna gwonnanaleeta ka face towel nakola n'amazzi oba oyina okugwisaako namaana akugamba kiki kinabadde nkugamba kyekyakusasuza yakugamba ti kyokka kyabadde kikusaza teyakutawa nakugamba nti ati okumpaako biki nedda kakubuzeemu ogwo omulambo gwali mu kisenge ekyeya gwali mu ddiiro nga bwegamanyiti nga bwe zibeera mu ddiiro gwali mu kasenge kalala nobeeramu nago ng'ogunaaza nakankana nakankana nagana naye banaye ku bulamu kuba ne we bananzita teri agenda kunoonya kuba simanyi maama simanyi taati sina kika abaana bange bebagenda ate nabo lugwamu ne ngaaleka ngume yasooka okugamba abakazi abakazi yasooka n'agamba abakazi abakazi kati awo simanyi anti yali abeewuunya emitima gyammwe omusiba omutima manya siggwe yali osoose ogunaaza kali waliwo omulala omusajja obuzibu kale mpiseyokwayo ensonga kwogwo oyo omusajja gwe tuliko ogw'omulambo wali omanyi ekikomera kye tewali ki wagenda n'omuripootinga ntalina mayiti mu nga lwaki ŋŋenda nendipootinga kuba omusajja abakazi bonna era abakazi bwe banabanga nvaayo ne mbanyumuzaako abakazi ne bagamba twabaye twagala kugamba naye tiffe twakolabye olinya emmotoka ne tutagamba oyo omusajja munnange atwala nnyo wano abakazi n'abanaazisa emirambo omulambo gw'omukazi nga n'akyogera yennyini nnyini yali agenzeeyo ne bakimukola kiyiseewo bbanga kye myaka ena ekitegeeza nti abaali bakunyumiza okuva emabega yali aluddewo oyo omukazi we munju bulijjo atwala abantu bamunaaza siga nti gwali mwaka gumu era bulijjo atwala bamalaaya ne bagunaaza kati ndowooza we yalabanga kuba kabalagasi kyamulabayo ndowooza we yalabanga abakazi bonna bamutegedde n'akyusa ate situiti endala natandika kugendangaku eyo kati ekyo tekyakuwa ekyokuyiga era nosigala ng'okyalimu okunyuma kati bannaye nkole ki bannaye musajja kyomulala gw'obadde ogamba njoka enkuzeeyo emabega w'oyeeyi omulala omusajja kale nenkoowa okutambula nti ŋŋenze kwetundira gini ŋŋenze kwetundira ano omusajja yantutte ebyo nabigoba ewange ku sitriiti wendi wenina okukolera kuvaawo nga ŋŋenda waka omulala omusajja yajja napaakinga emmotoka n'agamba nyabuuliotyako nze gyendi bulungi tinjagala kumpaako
kwaze kwa limtoa msawa kwa hao mtuka tuwa sere uresu nga tuwa tumanyiti ba ina senti agamba sina mtuwa msawa mkina kwa mtuwa lina ngomu gamba tugenda genda wa na ngamba tofa yulaba opposite ya unambiasi tugenda genda wa kuloji za okonze hiyo antu wala wala nasoka moto keyo ajiyumiriza na ngamba ya ngamba na musoka ni mga mba senti na ngamba kibira mkaduwa wakano kibasika mbati wajemi mtu wa rojini kati masika mbwiti ngedo kula vichabi nga chite magana nga chiri kwa musai nentia ne ngamba chichichi nwana jewe mwono na ngamba bulijotu nonyaba kusadaka kumwe mwela ya mwere no mwere gisa na kati kutani kanurari saa wazino njaka lo mkoli lebu lichimuchu mnache mkusaba msaje ya unambuba bulichimu sita iluzo na alena atampa adonurata ya mko siza kubwile ili ukutisa tisa kugambi kwenye zangezo na sikate mmotoka kati msaja nabangenda kusadaka bulijo tunonyago kusadaka kumbe mamala ya muli wano mwe ya gala choko ndiko mwari mmotoka mwiyako zisezuwa mmotoka mwasura mmotoka kichosho ni just 1 hour ya hafutu tesawe mwiyoka kati nenga mbabana yensonywa nina abana bichibichi nakamba buli omuntu buli muntu wayogera ti alina abana abokulabirira tugenda kusaddaka bantu byeddewo okusaddaka mukama nyabye nempitako eno mubamalaaya kati naye nkola bwenti nesigamba ngenda okulaba oluggi lweggula kwekudduka era nagenda okutuuka mu kirabu nga ndi butenga bwe nazaalibwa kyogamba yali agenda kukozesa mala okukozesa ate akutte butereevu nempona teyasobola okujjuka yali nemundu teyasobola okujja kuba kunso waaliwo wa booda ayali ajja teyasobola kungoga sawulo zinga mumeka saa zalinga 8 jjukirako eriyo ti ebiseera ebyo kaali kakwata ng'abantu babeera muli abayitirivu abayaayi bana enadduka mu eryo tinga mpuuzi kanaye n'abayaayi batandika te kunkwata wano nakati boo wali osuubira bakukolere ki wali obaleetedde enva ng'olwedde ziri bute kati mwekyo byona byoyiseemu wafunamu n'ofunamu kyekyo n'ofunamu kyekyo okuyita kubanga ti mu bituufu sirina bawulira mu ngambye nti natandika okukolako mu woteeri nayoza ku ngoye mba neyiba nakola ki nze natandikira ku street nga nsomba scrap bwe bulamu bwange togezanga kukola mirimu mirala oba toyagala kukozesa mirimu nga ba azini kuba ne boso sigazaako mirimu mirala kuba bulamu bwange bwali ku street maama wange simumayo ku street nga nsomba scrap tusula mu bipayipo togeza nga kukola mulimu gwalimu ogamba nti gankola omulimu mulala nagaalika neetunde naye kati osobola kuguvaamu singa ofuna chansi eguvaamu mana yenze nkyagala nnyo kuba aliwo owengamba naye mukama katonda wange bayibuli egaba buli omuntu katonda yamutonda n'omubeezi we naye nze wange aliwa teyali aze yagenda oyo teyali muntu wange nagamba owange aliwa katonda naye alina ebimubuzaabuza olyero yita bajjajja manyaani jjajja bigira ki ate dakiikemu omubuuza mubeezi ngaate omubeezi ogenda eri gy'omuyitiramuera buli muntu newaabe kyogamba basomeze bo tebafuna babeezi omukisa gw'oli togwerijjaako kati oyagala nkole okimanyi waliyo eyo olugero banaluwulira mu ggwanga ki ntembwa yakopa ente okwokwonoona mu luggya bagisa miggo kuba ate ye ente esobola kwonoonamu n'esigala weyo musamize bwe lwaki gwe obulamu bwe osobola kufuna omubeezi katonda omusaba mubeezi ate mala nudde eri tasobola anti kati n'ebya katonda nabyo birwawo ekyo kyokka bugumiikiriza bwe buzibu
Sibwe chili? Atula ba ugendo waka tuonda. Vukama teoro kuke. Tako kileza kwe tuonda. Tuina kwe tuonda. Kati sikuru fisi sikuwele laba. Anaba angimba ngenda zimu. Aba jaziku. Agenda zimu ati. Kati kambu ze muko. Bwe ogambi wofuna msaji osasula oluma olumewa kila. Mwafuna msaji. Zasicha asula nako. Shorti eba ya meka kuku. Kuhunze shorti yangi. Utani kila mtu waru. Buli wamu wabi ila kwa gami street zona za nja wabi. Anti buli mkazi. Aine beye. Okay. Wali mtu ufundoza kusinze ya kusukari kwa ya runga. Yebeye java na yo. Kati singori ya janga taina msasura runga. Msaji, nyinga ina mwa mtuwa rugugu mwa shoti wa gendo. Andi roji ya rukumi. Otola kuzizo? Inuro sika saa kenda. Shoti ya soka mwaka anje, shoti ya mtuwa rugumi na ishtu mtu. Na kwa haani na mtuwa rugumi. Zimbadi maintu wa mkamba Hawaii, sibati watu tunasa sura wali rumu, tudi wali kutisenge chigwe o gendo na ngeni. Awo, ejo na chote ya uchikoze sanga roji zuwe deo. Uchikoze sabu lichyo. Ngayo kumaduka jotiro kwe ulaka unga. Yonoyo daily customer ogo government. Ah, unukusinzira. Uwarelo kamole. Kwa talina. Ngarachi mba mwole. Nga atibu linakuwa kuwa gira. Guno mwole mwole kukule. Ate mbanyi. Nyenda mwole upawo. Ilate wale. Tinda mwole nakani. Njindi. Ah, bako bwaka bwaka bwaba na bwala. Abali miaka joni wansi kugwi. Nsaba na bempa. Abatwegomba. Yesa kalozo kubawa. Kitufu je bali nga yakwatwe yegomba kuba malaya. Kuba renso ga sente zibafuna. Ne battery babira nabo. Na yato kwa malaya temuli emudembe. Neri obo gena kufuna garade obo gena kufuna mbuto zote tegekede ayaji angato ina rubalo obo gena kufayongo ino rubalo banji wa malaya bebase ngabali mbuwa malaya karo kwa malaya sivulu unji sivu wakana kukwakala sivulu unji kubube ilamu abasaja batu kuzi sanga tebatu wadi wadurata anu. Wanogundi chirumi ya agenda tu soseka yu batiyo niti tukowo wa mbo agenda tu jambu wa malaya. Aina kwa yaji soseka? Ya soseka wala banji nga wakute aido. Kuyo mzote ya limu kambu atibu lala. Hane bibi nebi turani lida. Bachi manyako, iba mulupa. Ah, nibafuna iba chikuwa saganya. So, singo funo msajo, sobra kukilizo kufa mbobo mamara ya nufumbira? Wawanga ina kasente, kubasa ijabe ila yonga munaku. Kwa kasente kekenkana, wama insente zigwa hizo? Nga alabili, nga sora alabili haba na bango kubwa welida, nga kare milibu jemba denko langazo mkazi. Nga na yaso uro jemko lida. Yes. Wana afunya yoka business. Tosora kuda kusuito kaka. Gavana yeze na kuwa. Oge okay, ano gavana ikati. Oh, ruto kiri de. Oh. Mbude uzivye. Newela liki ila street. Yato ino genda. Yato ino genda. Katoro go time chiji okuli na mumiami sana o kola chilo? Yose nkola chilo. Kola chilo boka. Tewoza sipa la watu lama. Na imba sekuli intia. Okay, ila nge nkula yafe ABS TV, tetutela kutuli la bantu betuba tuchaziza mumbela yonati babamu. Tuba followinga, netusoro kwanga tuba rumiro, tuba nonyeza obuyambi, munso ndeze nja ulo, mumawanga genja uchi, tuba tusobodo kutukako. Netuwa netusoro kwanga tuba funia uo business utono utono, kwanga babamu yombela, mbiju, babiramu. Kwa buli mkaza akome kezanga gamanti nkoye njagala kuvamu. Mkwetunda. Nafe ABS TV tetutude mweturi era tulina kuchibereramu. So kwanga tu following abachala bano era tuchikola soro kubaja mweyembera. Sigenda kugenda nyo walanera obudde bungoba. Nsigadde nga ndi Princess Agatha ko mwana omutofu nekyo kuyiga.
Umuwalo uja tuka atino ya naza mnaza mulamba. Ngojo fuko umulambo. Ono yasema tukandoza. Aizu wanga ya kuida wali kasasironga wabamu zari. Na ya atenga mwatu alino mkisagu ya zari wanago. Goja kufira yobu firi. Ziba njibi base. Otuke wagame tisagara chianjaga na mabele guagu. Kanga sari kukugende. Mbubo sigara ngori mula musimanyi. Sigenda kusukao. Sura bulungi welaba. Oli mukulaba television ABS ekuumuza ebirowoozo. What a trucket we are facing. It seems the world is coming to a name. It's just king on the Lord have mercy. Ebiri wakati bisanira kumenyeka nonde womuyinza Katonda. Ese yonna eri mukunyegenya anti nabato bafone nyani. Bitabo bya mukama byonna byakiwandiika. Busungu bwa mukama bukoona kwetonda. Ekiri kumugaka tekimanyi mwaku.